Okay, pastor, umisa wandi senaka majino vananga basumba, nsaba kunyamba, msumba viki, na nsaba kunyamba, nkoze bulichimu. Na yu kwela likirida, kunemedeko uruama banja. Gali rusamba tano, milionzi. Kanchisome mu luzungu, ezo kanzogere mu luzungu, nazogera mu Luganda tezijja kutegerekeka. 750 millionzi. Ziba mubanja nkoze ntya kuba ngenda kuwabika omutima mu nyambe joli pasta wondabira wano ngomye banza agange tegenda tuuka mu kikumi nayo nayina olusanva ataano obukadde lusanva ataano bwe bamubanja omutima tegubuukamu ne gugwa nawali nola nga gutambula byagwo tegujja kubuukamu tegujja kubuukamu muwe ekigambo sina kyenjogeraka awo ngomye n'okuguma kati obukadde lusanvu lusanvu ataano babumubanja kale kaakati ekigenda okusingira ddala okuyamba obulamu mu mbeera efaanana bwetyo by the way so yo yekaliryana abantu balina amabanja ate okweraliikirira tekujja lwa mabanja gokka abantu balina ebintu ebyenjawulo ebibaleetera okweraliikiriza ebireeta okweraliikiriza yes naye kyenjagala okugamba omuyizi ono ekintu ekisookera ddala Katonda akumpeerekisa amaaso gajje ku bbanja ery'obukadde lusanvu mu ataano tugajje ku bbanja tutandika okutunuulira obunene bwa Katonda bwe twakkiriza oba oli wakakadde kamu kubanga ebbanja lisigala bbanja liryani negubabanja enkumi ettaano n'enkumi ettaano zikweraliikiriza kisenja ne kati olaba kye twagala okudiringa nakyo kwe kweraliikirira kubanga okweraliikirira gwo muzimu okimanyi ekyo lirya obutugambye okweraliikirira muzimu y'ensonga lwaki gwo tegusosola gwe babanja enkumi ettaano yeeraliikiriza gwe babanja akakadde n'owoolusanvu mu ataano kati bwe baba beeraliikiridde bonna beeraliikirira kyekimu teguliiko gredi ndi owekikumi yeeraliikirira katono kugaguli omwoyo gwo gusigala mwoyo gwegwo gwegwo so amaaso tugajje ku mbeera mulokoli katonda gwe twasinga katonda gw'okkiriza oyo wa Ibrahimu Isaaka ne Yakobo kansubire nti naawe gw'okkiririzaamu gwenzikiririzaamu munene nnyo okusinga miliyoni olusanvu mu ataano asinga miliyoni ez'ekikumi asinga enkumi ez'ettaano ze bakubanja katonda gwe tukkiriza munene nnyo so endowooza yaffe esooka ekyuke era ye bwe atugamba ndowooza kansooka enkuwa ekyawandiikibwa kino ebyawandiikibwa n'ebyamabanja tubyetaagira ddala sigenda kuwa byamabanja ekizibu si bbanja ekizibu mwoyo ogwakweraliikirira ogulumbya obulamu buke kikulu si bbanja ebbanja si y'ensonga liryani abantu balina amabanja kati tula nti onoagambye lusanvu mu ataano waliwo alina n'ebbanja lya biliyoni naye ate abo obasanga nga teyeeraliikiridde ng'alina lya biliyoni kikati mbajja nkubira kyendulu ng'aliyo ne gubabanja biliyoni ekikulu kyenjagala omanye si bbanja ekikulu kweraliikirira preach abafiripi essuula ey'okuna n'olunyiriri olw'omukaaga tugenda kusoma olw'omukaaga n'olw'omusanvu owulire katonda bw'ayogera munnange otuuseewo ssuula yakuna yes abafiripi essuula ey'okuna olunyiriri tugenda kulaba olw'omukaaga n'olw'omusanvu bayibuli egamba bweti temweraliikiriranga kigambo kyonna naye mu kigambo kyonna mu kusabanga n'okwegayiriranga awamu n'okwebazanga bye mwagala bitegeezebwe ng'eri katonda olowooza lwaki katonda atugamba obuteraliikirira kigambo kyonna
atenga ya chimanya anti tukenda kuba tuyita mu mbeera ezitali nyangu. Uosingira okutegeerera nti Yesu embeera ze tuyita mwazimanyi bwe yali agenda yatuza abayigirizwa be n'abagamba baana bange munsi mulimu ennaku naye yagiregako n'agiraba n'ategeera buli kimu. Oyo musajja gw'olaba yajja ku nsi n'ayita mu buli kimu, amanyi enjala bweruma, amanyi obuwundu bwe buluma, buli kintu kyonna. Yagamba abaana n'abagamba mu nsi mulimu ennaku naye mugume kubanga mpangudde. Anange kakati bw'abanga yasobola okuwangula byonna byonna bye yasanga mu nsi, amaanyi agamuwanguzisa ge maanyi agagenda okutuwanguzisa nze naawe. Kitegedde mukwano? Kati ye kyeyava akugamba nti tofaayo, tekweraliikirira kintu kyonna, oba bbanja, oba butafumbirwa, oba land road, oba eyeetaaga visa, eyeetaaga empapula z'obutuuze, eyeetaaga buli kintu kyonna agayi kyonna temweraliikirira, naye okuyita mu kusaba. Meaning, eddakiika z'omala nga weeraliikirira ezo zennyini z'oba okwata ozikozese mu kusaba. Okay. Genda mu maaso ga Mukama osabe, otwale ensonga yo ku nnamulondo. Agambye okuyita mu kusaba n'okwegayirira. Twegayirire Katonda, bw'omanya nti olina ebbanja liri ani. Bw'oba osaba yimusa n'abalala, tegeera nti waliyo abalala nga mutwalo abalina ebbanja era nga nawe ly'olina. Kati bw'oba osaba nabo bayimuse mu maaso ga Mukama omugayi Mukama. Mukama n'abalala abalina amabanja nga nze. Oli Katonda jjula ensozi n'okumanya ne zitakola ki? Gwe Katonda akuba ekkubo we litali. Wagamba nti abakwesiga balinga olusozi Sayuni terujjulukuka. Obateeke mu mukono gwa Mukama. Bw'omala okwegayirira, Bayibuli egambye weebaze. Simanyi olengera steps ezo. Mukama mugambye, Mukama nkwebaza olw'ebbanja ly'omaze okusasula, kubanga ekyawandiikibwa kiga nti bwe musaba mukkirize nti buli kye musabye Mukama amaze okukola ki? Amaze okukituwa. Amaze okukituwa. Era olunyiri olw'omusanvu n'agamba bwe tumala okukola bino by'ayogedde, agamba nti n'emirembe gya Katonda egisinga okutegeerwa kwonna ginaabakuumanga emitima gyammwe n'ebirowoozo byammwe mu Kristo Yesu. Kitegeeza buli lwe tutwala ensonga zaffe eri Mukama ne tutadda mu kweraliikirira ne weeraliikirira naye n'oggolokoka n'ogamba nti kweraliikirira kuwedde ennyuma wange, nina Katonda ate Katonda wange ayinza byonna, ayina amaanyi, eno embeera agisobola kubanga munene nnyo okusinga ebbanja lino, n'okowoola Katonda n'ogamba Mukama golokoka nsaasira nkubire ekkubo we litali. Oleete sente nsasula ebbanja lino. Bw'omala okusaba bw'oti Katonda kyakola, akamu ku kabonero akalaga nti ensonga yetuuse ku nnamulondo, akwata emirembe n'agisindika ne gituula mu mutima gwo ennaku weebadde etudde. Emirembe ne gituula. Era omuntu bw'oba osobola okuwummulira wakati mu mbeera eyo gy'olaba gy'olimu, kitegeeza n'eyo embeera mu amaanyi agaleeta emirembe wakati mu mbeera ge maanyi agaba gagenda okukyusa embeera eyo. Kitegedde mukwano? Yes. So okweraliikirira si solution wakati mu mbeera eyo gy'oyitamu. Solution y'embeera kukowoola Katonda akujjuza emirembe. Yesu yali agenda n'agamba abayigirizwa be emirembe embalekera. Singa ensi bw'ekola ki? Bwebawa naye emirembe gyange nze mbalekera. Kye tuyita emirembe gya Kristo liryani, kwe kufuna bwe busobozi n'amaanyi agatusobozesa okuwummula naye ng'ebbanja tonnalisasula. Naye n'empummula. N'owummula nga sukuulu fiizi z'abaana tonnaziteekayo. N'owummula ng'emyaka gigenda tolabayo yadde asaaga, naye n'owummulira mu kisa n'osigala ng'omanyi nti naye Mukama mwesigwa, naye Mukama afaayo, naye ensonga yange namaze ogiteeka ewa Mukama. Kye mmanyi bagikolako? Liryani ewa Mukama fayiro tezibula. Fa kuzina eza wano nti ate fayiro baginoonya nga teriimu. Zoginoonya bannange yabuuza ne weebuuza yabuliddewa.
Zinezawa na Uganda no zibula. Zinezawa na Uganda zibula. Ziri eze kulu zote zikolachi. Pasta, chigambo kuumula buo chogira. Chiringange chintu ichiri awo, jeez. Like, chambala buambaz, chiringa chambala. Kuumula. Tumumula tutia. Moyo, nga bola vena kubwe kwa okwela likirida kwe kujane kubotikiro umutima gu. Nutani kukwela likirida. Kubango, enja uloyo kukwela likirida kuveri stani. Emirembe jiveri katonda. Okwela likirida tetu kujita. Emirembe tusaba misabe. Kuganzo chisaba, nechijani chitu ula. Wajita buisi emirembe jakatonda noga mukama. Jango mpe emirembe. Kumaro kwene nyo kwela likirida. Kulio kutude mugwe. Nomga mukama jangonzi jemu kwela likirida kunu. Maro kujemu emirembe. Ate nomga mukama. Bwa maro kujemu kwela likirida. Nogambo moyo mutukupu. Moyo wa mukama ya tuambaza. Na tuambaze emirembe. Ogeno kuli lange mbele chaliwo. Nenga kati. Entuno sizike ndeti. Chakuba niyo. Nga tezi chakuba. Chitegete mkwano. Kati emirembe mikulu nyo. Emirembe bwejiba mubula mubo muntu. Chitegeza eyembera katonda bagenda jikula kukubanga. Emirembe bwakabaka bulamba. Emirembe manya bwakabaka. Bayibuli egamba eri mu Balumi 14:17. Kyo bwakabaka bwa katonda sikulya na kunywa. Naye mirembe butuukirivu n'essanyu omwoyo omutukufu. Kitegeeza bw'ofiirwa emirembe oba ofiiriddwa bwakabaka bulamba. Bw'ofuna emirembe oba oyingiza obwakabaka bwa Katonda mu ggwe ate bwe bujja ne butuula bubetenta obwakabaka bwa sitaani obulala bwonna obuba butudde mu bulamu bwaffe. Kitegedde mukwa? Yabuuza. Mukama yahuza abaana ba Isirayiri tudduka mangu Matayo tusomewe sura y'omukaaga olabe. Yes, Matayo sura y'omukaaga. Tugenda kutandikira ku lunyiriri olwabiri mu ettaano. Tukome ku lw'okumeka nti akadde nyinawo katono. Dakiika mmeka? Kale tofaayo kanzanguyi. Bayibuli egamba bwetu tuli mu Matayo esula ya mukaaga. Tutandikidde ku lunyiriri olwabiri mu ettaano. Kyenva mbagamba nti temweraliikiriranga bulamu bwammwe. Nti muli lyaki? Muli nywaki? Newankubadde omubiri gwammwe nti mulyambala ki? Abuuza nti obulamu tebukira emmere. N'omubiri tegukira byakwambala. Mulabe ennyonyeza omu bbanga nga tezisiga so tezikungula. Tezikunganyiza mawanika. Era kitamu ali mu ggulu aziriisa ezo. Mwe temusinga nyezo. Ani mwe yeraliikirira ayinza okweyongerako mu bukulu bwe n'akaseera akamu. Bibuuzo liri ani mukama atubuuza. Abuuzizza liri ani gwe mubwa liri ani bwo. Gwe tusinga nyekinyonyi. Anze nkisinga. Naye kakati mukama akugamba olaba nfaayo ku binyonyi. Mazima. Kyokka tebirima, tebikungula, tebiina we bikunganyiza. Naye eggulu lifaayo buli kumakya. Nerisindika breakfast, nerisindika ekyemisana, nerisindika kati dinner binyonyi siko bimaze okulya. Yamaze dde okulya. Okitegeera? Ate ekisinga okunyiza byo tebigendako mu dry nti oba bisiibeko birya buli lunatonda ku mmere naye buli nnaku birya. Ani aliisa? Mukama era yabirya. Kati akubuuzizza ekibuuzo gwe tusinga nnyo ekinyonyi. Nkisinga nnyo. Kati weeraliikirira ki? Nze mbivuddemu ebyokweraliikirira. Kiwe teri kuddamu kweraliikirira sina na nsonga lwaki nneeraliikirira. Njana kugera bwereere. Pasta. Nze olwaleero mponedde ddala. Amina. Kubanga ebitweraliikiriza ogenda okulaba nga era tobisobola maanyi ku kitu. Ne mu buyinza bwo kati lwaki tetubirekera Katonda. Oba bakubanja biliyoni oba tuliyoni oba ki. Wumula. Osaba essaala ng'oli wakati mmirembe. Mukama agenda. Ye ate n'ababanja mukendezeemu ku sipi. Omisa agambe nti no hello pastors, I have a problem with masturbation. Nagamba what should I do? Try stopping but I can't, please help me. Nagamba thank you. Omuvubuka oba omuwala oba mulenzi oba muwala tatuwadde linnya. Omwana wa Katonda katumuyite bwe tutyo omuyizi yeematiza. Alwanaganye nakyo okulekera okwematiza naye kikyaganya akola atya?
Kwa matiza msumba. Kupa chwa na chuchiva wa. Banaki. Chwa chujia. Kwa manje viva. Yee. Inje vileta kwa matiza. Echecho kwa matiza. Chita andikira mubiro uzu. Katechile toko imatizo uko. Olia inzo kutunulilo omuntu na mwe gomba. Tekira. Bwamalo kumwe gomba. Na atandiko kukulachi. Okufumitiza. Katechi intu echu. Omuntu asobola kutunulilo omuntu. Ebile teko imatiza. Binji nyo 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 nyo. Katiroko banti omuntu ono. Takenda kwega tanayi. Echivamu. Na tandiko kufumitiza nga bwe yandibadde naye na akola ki kati ekivaamu na tandiko okwaka. Asabe zoni kireti bintu bingi nnyo na tandiko okwaka. Ekivaamu na tandiko okwematiza. Kibi nnyo. Omutima ogwo kasita guyingiramu ekintu ekyo kiwambira ddala omutima. Ne kiguwambira ddala omuntu oli. Olaba nti ebiseera ebisinga atandika n'okusika omuntu gw'aba yalabye n'atandika okumwambula n'ayenda naye mu birowoozo naye nga taliiwo kireeta okwaka omuntu n'ayaka ekivaamu omuntu oli gwe yalabye n'amwegomba atasobola kumugamba nti nkwagala oba kwegatta olaba ekireeta ebintu ekyoliriyani bintu bingi nnyo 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 kyovula omwana omulenzi ono tubasomesa engeri gy'alina okwewala ekintu ekyo oba bw'asaba nekisobola okukola ki okukoma kijja kusomesebwa mukwano gwange ngenda kubuulira ngeri ki naye ng'ekisooka byonna olina okwewala ebintu bingi ekireeta ekyo nkugambye kwe kwegomba omutima ne gusooka kitandikira mu birowoozo muno n'atandika okufumiitiriza n'atandika okwaka awonatandika masabezoni abantu bakozesa ebintu bingi balina bingi byebakozesa bambako bingi mbisome wano oba niwe mbasibyogeddewaliyo abatabimanyi nga oli abadde akozesa kirala kati bona okisoma atanasumululwa naye kyakinoonye ataate kikola bo bingenda mubulira kiki kyekireeta nkubuulira ekikireeta kati mukwano naddala ekireeta ebintu ebyo mukugambye kwe kutunulira omuntu ate olumu kibaliriyani muzimu gwa bwenzi olumu ng'oli kiri mu kikaawo oba taata oba jjajja okuva ku jjajja taata nga muzimu gwa bwenzi olaba nti abamu kabana kaana kato myaka ebiri mwaka ku myaka ebiri myaka esatu ne katandika okukola ki ne katandika okukola masabezi ne katandika okwaka n'olaba nga katandika okukyuka era abaana aba babirina abazadde babamanyi babalaba bambi bw'aba tamumanyi omwana oyo yeetaaga okuleeta okusabya oba tamanyi kiki ekyo akaana kukikawambira ddala okuva mu lubuto lwa maama we olaba abamu nti akula nakyo okuva mu lubuto lwa maama we nga kiva ku bwenzi kati nekyambala omwana ono nekimuyingiramu nekiwamba omubiri gwe n'atandika kati ate omwana w'emyaka ebiri oba ow'omwaka ogumu myaka ebiri myaka esatu abateriyani n'abazadde balina okwegendereza engeri nyingi nnyo omuzadde abeera n'omwana oyo myaka ebiri neyeyambula okunaaba n'anaaba n'omwana myaka ebiri n'atamanya nti guno mbiri kisika n'anaaba nako oba maama n'anaaba n'akaana akakalenzi neyambula tamanyi nti mukisenge abirabira looza kali kaana ki gomba obwana buba bukulu kiri ekyeyo kisika kibamuli kyauzenona kitandika okusika akaana ako nekatandika okwambala abala taata naayebaka n'omwana omuwala mu buliri oba omwama neyebaka naki n'omwana omulenzi mubiri myaka ebiri omanyi nti waliwo n'abakyala n'akula yebaka n'omwana myaka kumi mu buliri myaka mukaaga myaka kumi myaka kumi n'esatu maama yebaka n'omwana w'omulenzi taata naye kugamba nga bakitwala bwe bati bwe batyo agamba sigenda kwegatta naye naye ng'ate ekyoyo kiri omwana oli omubiri guli gusika kati awo ekyeyo ekyo wekitandikira
okuwamba omwana gojje kera sitani kati mama yebase n'omwana embo omubiri gusika gusika ki ye mama kiri kiyo kibeera muri kya buzaliranwa omwana no kitandika omwana natandika kutunula kati tosobola weyambula mwana w'ebitundu by'ekyama biraba oloza wa myaka ebiri muto oloza wa myaka esatu oteekeddwa okutandika okwekuuma okuviddala omwana ono waatandikira ddala okutegeera oba okuvira ddala ku mabeere kati abaana abamu awo ebitandikira okubawamba nekigenda nga kikula nga kikula kati bwagattako na bino bye batandika okulaba ebiki ebifirimu TV n'atandika okulaba era twagirwa obuzannyo omwana amanya we batandika okukwana obulabo bwe bawaayo paka gye bigendera byonna step by step munnange kati aba kitandika okulya abamu ddala okuviira ddala mu buto ebintu bw'ebityo abazadde batandika okubyegendereza nekitandika okumulya alaba bifirimu abamu babawa simu n'atandika okubikula abaana bamanyi n'omuzadde gwe by'otamanyi gye biri ye n'atandika okubibikula n'omulekera essimu olumu naye baka nayo mu ntebe akebera n'agenda musenga emyaka mukaaga n'atuusa ssaawa munaana ali ku TV alaba ebintu ebifaanana bwe bityo kati olowooza agenda kwenderebwa ekivaamu ng'atandika okwaka ekivaamu ng'atandika master bason okitegeera bino byonna abantu bye balaba ekyokundi zonna zezo social media simanyi ebyo byonna bikyamu nnyo ebivaako oli n'atandika okusindika ebifaanyi n'atandika okulaba obwerere bw'oli n'atandika okulaki ataddeko ebigambo kati ekivaamu omuntu ono ng'atandika okwaka ekiddirira kiki ekyo kiwe kitandika okumuwambira ekyo kizimu ky'amaanyi nnyo nekitandika okuwamba omuntu kati by'ebintu ebimu ebireeta ekyoyo ekyo ekyokwematiza by'olina okwegendereza mukwano sinziira ku bintu by'olaba ebyo byonna bifirimu bye mugendamu zino gundi ezo zonna zi Facebook ebyo byonna byonna olina okubyegendereza kati ebyo bireeta omuntu okutandika kukola ki okwematiza n'atandika ebyo byonna nga bye nkugambye ekyo ekiyo kibi nnyo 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 kimutandika okuva muto nekimulya kizibu nnyo okukyeyambula okuggyako katonda yekka ng'okiwadde wuliriza olubeerebere essuula mukaaga ekyo bayibuli egamba ekyoyo ekyo kyonoona omuntu wuliriza lubeerebere essuula mukaaga olunya olw'omusanvu olunya olw'okutaano Genesis chapter 6 verse 5 Mukama n'alaba obubi bw'omuntu nga bungi mu nsi na buli kufumitiza kw'ebirowoozo by'omuntu nga kubi kwereere bulijjo okitegeera okufumiitiriza n'otandika okufumiitiriza engeri gye wandibadde n'omuntu oyo gwe walabye n'otandika oba otuddeko awo mu ddiiro lyo oba oli mu motoka oba oli mu takisi oba oli oyingidde obuliri n'otandika okufumiitiriza okitegeera kati omuntu oyo bwe nkugambidde abirowoozo bye bijjula n'atandika okukola ki okusika omuntu oli n'atandika okwendera mu birowoozo n'amwambula n'atono n'akwata oli ng'ayenda ebirowoozo n'alaba obubimu omuntu nga bungi mu nsi na buli kufumitiza kw'ebirowoozo by'omuntu nga kubikwerere bulijjo bayibuli egamba nti katonda n'akola ki mukama ne yejjusa olunywa lw'omukaaga kubanga yakola omuntu mu nsi n'anakuwala mu mutima gwe okitegeera era bukiragamba nti ndisangula ebirowoozo by'omuntu ebibi binakuwaza katonda kubanga buli obeera n'ebirowoozo ebyo katonda yakutonda ofuge buli kintu kyonna ofuge ente ofuge emisoto ofuge buli kintu kyonna kati n'amaliriza n'atonda omukazi n'omusajja n'amaliriza bafuge n'abawa omukisa okitegeera ebirowoozo ebyo biziyiza omuntu okulaba omukisa tegera mukwano kyekivaako ebiseera ebisinga gano agoyogolaba gano gakawuula olw'ebirowoozo ebyo ne gatandika okufuna ekkubo we gayita gakawuula gakawuula ga spiritual husband oba wife ne gatandika okufuna ekkubo lwa birowoozo ebyo agamba yakutonda ofuga ebintu byonna kati buli lwojjula ebirowoozo ebibi katonda akola ki katonda akyawa ebirowoozo ebibi katonda akutonda ofuge byonna ofuna omuze ekivaamu ebyo ebibadde bikufuga bitandika n'okujja
ayandi batafu mamkisa notandika kulachi kufuna bisirani kwa virozo vikubanga virozo vikubanga esula msambu numero kuminorumu mak ye msambu mak chapter olumi ya kwa habili moru 21 olumi ya habili moru akatandike kwa habili tinaga mbanti ekiva mu muntu kyekyonono omuntu kubanga munda mu mitima gy'abantu muvaamu ebirowoozo ebibi obukaba okitegete obukaba okubba ebyo byonna bitandikira mu birowoozo okubba okutta obwenzi okwegumba obubi obukuusa obuluvu eriisa ebbi obuvuuzi amalala obusiru ebibi ebyo byonna biva munda nebyonoona omuntu nebikwonoona mukwano bwezi bukaba notandika okukola ki okwaka notandika okukola masturbation biva munda nebikwonoona mukwano nebwosaba essaala katonda nga tasobola kuziwulira ki oba mwonoonyi mwonoonefunyabo ebintu bino biba biva munda tugenda kubifulumyamu tutya ekyokubiwona okubifulumyamu mukwano kwe kukola ki kwe kukabirira Katonda nga Bayibuli bwegamba mukwano kasito kikyakubaana owaya wandikidde bambi awulira kikyaye akikooye ekisooka Liliani bw'aba simulokole kwe kukola ki ayinza okuba abuuzizza naye nga talukukanga nga takkiriza nga Yesu Kristo olw'okuba awulira nga tusomesa nagamba na kino kakibuuze kindiko naye nga takkiriza nga Yesu Kristo okubeera omulokozi we kati ekisookera ddala kwe kukkiriza Yesu Kristo n'alokoka Yesu yagenda okukola ki okumuyamba okufulumya ebintu ebirowoozo bino ebibi n'okumwambula kimasturbation bw'amala okulokoka mukwano n'akola ki n'akabirira Katonda Isaya esula 5:5 olunywa lw'omukaaga katudduke mangu Isaya Chapter what? Atano mutano. Chapter 55. Ye, bomalo kulokoka. Mukwano. Verse. Olinyoro mukaga. Verse 6. Timunonye mukama nga bwakyazi kukulabika. Era kwe kugolokoka nononya Katonda. Era kwe kuyingirako kubanga kintu ekyo kyamaanyi kiba kimaze okuwamba masabesoni okiraba kitandika n'okulo omuntu bwabanga tannawasa abatatasobola na kuwagala kuwasa mukazi ng'ekyo kyamuwamba akikola nga bwe yandibadde omukazi buli kimu kyonna bw'aba yawasa abamu yeekakabiza n'awasa kati ekivaamunyonyonyonyo nange ati sitaani abaana yaasussa akamanyi kiwamba n'aleka ne mukazi we mu buli oba mwami we n'adduka mu kinaabiro omanyi nti abamu kati gw'aba tannakisumulwamu ayinza n'okudduka mu kyaki nga tunulidde ku mukazi wa biki nayaka nadduka mu ttoyi amazima ga Katonda muggulu kibi nnyo kiwamba kitambula kyofula ba Dawudi Yubu yagamba tinnalagaana endagaano n'amaaso gange Yubu 3:1 nema okutunulira omukazi okwenda kumwendako kitegedde uliriza munonye mukama nga bwakyayinzi kakulabika mumukabirire nga bwakyali okumpi omubi aleke ekkubo lye n'omuntu atali mutuukirivu aleke ebirowoozo bye era akomewe eri mukama naye anaamusaasira ate eri Katonda waffe kubanga anaasonyiira ddala nnyo okitegeera Katonda takusalira musango mukwano kukoma weeri mukama n'omugamba mukama mbulira kino kikooye n'omukabirira awamu n'okugattako n'okusiiba kabira mukama n'okusaba n'okusiiba Yesu ajja n'akikwambula ngenda kuwumuzaamukko lwakuba nti kale byonna byotugambye bituufu pasita naye ebintu ebyo biraba oluusi tuwaayo obudde ne tukabirira Katonda netusaba netusiiba naye ekisiibo we kiggweraku kati tulaba kiggwako nkya eriyo nga olufuluma bwati mu kyaki kwasiibulukira okitegeera naye nga kyabadde asabira bambi naye oluusi tusaba nebitavaawo kati ekitwebuza singa tusaba nekitavaayo tusige ensigo batuteekeko mikono batusabire tukole kikubanga siga ntetusaba tusaba
naye ne kitavaawo oluusi tukomawo omusumba ngenda kuba muzza nja muwaye dakiika emubiri atunnyonnyole bwe kiba kigaaniddewo ng'ate okusaba nsaba nsiiba ki ekiba kiddako ngume mutima nti ekyo kyagaana mukama kyamulema kale katukomewo ajja kuba atunnyonnyola tovaawo.